Owa polisi yagudde kabenje n'afiirawo imbikuleetedde ebyabaddewo ate ye muwala w'omugenzi Dr. Milton Obote ali eno awanda muliro mukuleetedde wabula ng'ate ye Dan Magic musajja wattu bamwasiza omutwe. Uganda Police bannange kye yakoze olunaku lw'eggulo kyabadde tekikoleka ku mulundi guno ate baabadde kwegamba bye baakoze byabadde bibi nnyo ddala wabula ng'ate omu kwabo abakubye Dan Magic mukuleetedde olw'amaliriza okukola omulimu gw'okukuba abantu kibooko nadda eri n'atandika okubeera ng'ate munnange adda mu ssanyu n'atandika okweyagala. Ngenda kubeera ng'ate nga kutuusaako mu bujjuvu ago nagasingako awo. Ku AC News UG kwoli kansuubire nti muli bulungi mugyebaleko gyonna gye mukwasaganya eyo atanaba ku subscribinga teekako notification bell videos zino zijje gy'oli mu budde. Enrique Contractors we bali okubeera nga te bakolera biodigester tanks ez'omulembe ate kwosa n'okuzimba so beekwate tojja kwejjusa namba y'essimu ku screen yo aweri bakubireko okumanya ebisingawo baweereza message ku WhatsApp. Buli maka geetaaga biodigester tank mukwano gwange tobeereeyo n'ogamba ate biki bakubireko enamba y'essimu ku screen yo aweri. Kakati katutandike bwe tuti. Ono omwami obwedda yali y'omu ku abo obwedda abali mu kuba abantu era by'ebifaananyi byebyo byolaba awo ye yabadde eggulu mu kukuba abantu. Jjukira ababadde bakuba badde bangi naye ono ate obukambwe yabadde na bungi nnyo ddala era nga yabadde mu ngoye eza bulijjo ng'ekitundu kya feesi akisibyeko akatambaala nga tayagala bantu bamulabe bulungi nga tayagala kamera kumukwata tayagala bamukube ebifaananyi bamutegeere kuba era nga bw'omanyi omuntu waba akola ebintu nga bino ku kampeyini z'omukulu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu era kamera bw'ekukwata awo boogenda trendinga social media yonna ate ne famire yo naye yereetebwe ku social media kwegamba bakunenye bulungi kye wakoze nga si kirungi. Kakati ono ye feesi yabadde agibiseeko ekitundu nga tayagala nga ebyo byali mu kwewala naye ate yagenze ne yeerabira ate akatambaala n'akaggyako kamera nezimukwata bulungi nnyo. Kakati oluvannyuma lw'okumupositinga ate ku intaneti abanange beebuuza ono yaani amannya ge yaani ye bannange akola mulimu ki. Kakati naawe gye byaggweredde waliwo eyamukutteka vidiyo ng'ate aliko waali ng'ali mu kubeera ng'ate yeesanyusa oluvannyuma lw'okukola ebyo byonna bye yakoze eggulu. Kakati ne bamukwata ka vidiyo nako ne bakapositinga ye mwami gwolaba awo wano mu bifaananyi bw'ati bwe yalabise ng'akuba abantu ate wano mu katambi ng'amaliriza omulimu gwe ogwabadde gumuweereddwa awo ng'ali ne bakyaliibe ate nga bakola ki nga banyumirwa naye nga kigambibwa nti emu ku nsonga eyaleetedde abantu bano okukuba abawagizi b'ekibiina kya National Unity Platform kwe kubeera nti ate General Salim Saleh mbu yabadde ategese ate olukuŋŋaanibwa eggulu eyo. Kakati mu kutegeka olukuŋŋaana ne basasula n'abantu bagendeyo naye abantu ne bagamba amusaaga ng'ate president waffe mwalimu mu kitundu ate ffe tugende eri. Kati abantu ne basalawo ate ne bazira omukolo gweno ne badda eno ewa His Excellency Bobi Wine. Kati awo we waavudde obuzibu obusungu nga buviira ddala ku ki kuggumba. Vidiyo yino katini ate tugende mu maaso. Kubategese ku marathoni iyo baate bagitadde wano president abadde wali opposite nga balaga ye bataddewo stage iyo opposite ne babiranga ne babiteekamu ssente abantu ne basasula bajja abantu ne bagaana babibye baaba iyo opposite babibye. Kakati bwe nkujjayo mu katambi wano Dan Magic musajja wattu we baamukubidde waneno mu vidiyo we baamukubidde embooko mu mutwe naye nga ye mu kwogera kwendamu kwa maaso awo yagamba nti baamukubye kabbatuuni waliwo yabadde ne kabbatuuni akatini n'amukuba mu mutwe. Musajja wattu omutwe baagwasizzaamu
bagwasizaamu era awonedde kati yawonedde watono singa obwongo bwonna bwayisaawo naye nga mu katambi wano abantu bano abakubiddwa kibooko babadde bagezaako okubeera ng'ate kwegamba bawa His Excellency Bobi Wine obukuumi emiggo gireme kumutuukako ne babeera ng'ate bamuwambaatira era nga bw'olaba mu katambi kakati baba poliisi abasirikale obusungu ne bubakwata ne babakuba kibooko mu ngeri y'okubataawuluza kirabika badde baagala mukulu mwennyini naye munnange abaana ne bagamba ahono ye temugenda mukwatako ne babeera ng'ate kwegamba bamukuuma mu ngeri bwetyo naye yo poliisi n'esalawo bakuba ekibooko. Dan Magic musajja wattu embeera si nnungi naye ngera n'abalala abakubiddwa era embeera si nnungi kubanga ate mu bano be baataddewo okukuba abawagizi ba Nuupu mwabaddemu n'ababadde n'amacupa kakati era nago kwegamba nga bagakozesa mu ngeri bwetyo etali nnungi kati abakoseddwa bo babadde bawerako abakubiddwa kibooko babadde bawerako naye nga Dan Magic ye bwe bati bamukoze musajja wattu omutwe bwe bati bwe bagulese video yino ate tugende maaso. Dan, was that a stick? Yeah, it was a baton. It was a baton. Abadde nakabatuuna kampi yayitinze. Bakitandikidde eno you see? I can never. Soka tumutwale bajja tulinda. How do you sit down? Kusibewo Dan, what do you think is the mission of this people? I know they are doing all this to break us, to break our spirit. But I mean, I'm made of that generation that never gives up. I can never give up. When we stepped out to take on this mantle of changing our nation, we knew exactly what we were facing together. So I can never break. You're not scared? What is ahead? I'm not scared. As long as I'm not dead and I'm still moving, I can never give up. Yeah. All we need is a better country. Dan, this is like a fourth or a third time. Yeah. Are you a target? Why you? I know everyone might be questioning themselves why always me, but it's because most of the time I'm next to the president, I'm always next to him. So you might get when the heat comes direct to him, sometimes you never know, maybe I'm the shield. Yeah, but I'm okay, I'll be fine. Yeah, I'm alive, I'm still kicking. Okay. Kakati nno ate wano wanafande Karugaba Pichi yasazeewo agijjemu ekisumuluzo ng'alemesa omwami Bobi Wine okugenda era nga akatambi bw'okalaba omusajja wattu yabadde atudde ku piki naye afande najjamu ekisumuluzo kati kwegamba nga tasobola kweyongera mu bufunze nga mugamba anidda ssebo tolina gy'okola ki tolina gy'olaga tolina gy'odda. Kakati mu ngeri y'emu Poliisi yayonoonye ebyuma bya NUP ne babeerako n'ebintu bye batwala video yino nga batunyonyola ate tweyongereyo. Poliisi bino byonna ebimanyi ekanya okutaasa ebyuma byonna babikube emmotoka zonna ne bazaasa gundi endabirwamu zonna baziyiye ebyuma byaffe byonna babyonoonye byonna babikubye amayinja gwe sokola beekiri wano. Ebyo na poliisi ebimanyiko. Ani poliisi bebasasudde ssente basasudde abantu bajja bakuba ebyuma byaffe n'emmotoka zaffe bazaasirase. Ndoosa mulengera emmotoka zaffe tebazikoze muganda wange. Ndabulamu zonna baziyiye. Zonna buli kimu ekyaffe bonna bayingidde emmotoka zaffe ne batubamu buli kimu. Amasimu gange mbadde nyina amasimu ge banteresezza abasajja simanyi bagenda kunkola ki. Gaago emmotoka bagikubye ne bajja unlockinga ne bajjamu amabaaga gonna mu madde amasimu. Simanyi na kyakola. Naye nga bambi
abo bonna ababaddewo olunaku olw'eggulo wali eggulu mu kiseera ekyo kwegamba mu mbeera bwetyo bambi Mukama katusabe ate abawonye abo abayisiddwa obubi Mukama katusabe abawonye ate era mu ngeri y'emu kwegamba basaana ebimuli byabwe naddala abo ababadde ku mukulu nga bagamba ono ye ekibooko tegenda mutuukako mu butuufu basaana ebimuli byabwe. Dan Magic yayiyeewo omubiri yayiyeewo omubiri musajja wattu naye katumusabira ate Mukama akoleki abeere nga amuwonya. Kakati Sempebwa Property Consultancy Limited nasazeewo nengamba kampitireko ku office ate oluvannyuma lw'ebyapa bya estate EMPG okufuluma so baddiya ebyapa bingi ddala wano biyitirivu nnyo mujje mbere nga temukola ki nga mugula ettaka nabagamba ettaka lyaffe lya kyapa wogula ettaka mu Sempebwa Property Consultancy Limited ekyapa kyo kibeerawo ettaka si lya ndagaano. Estate yaffe poloti fuuti 5 ku 10 miliyoni zo 14 ate nga tukkiriza ne kibanja mpola osobola okugira ng'osasulako mpola mpaka poloti yo w'ogimalayo walungi ddala wali kumpi n'ekkubo ate nga waakulaakulana amasannyalaze weegali amazzi weegali banneiba ogenda kuba obalina kwegamba estate nungi nnyo ddala EMPG. Enamba y'essimu ku screen yo aweri tukubireko kubaweereza message ku WhatsApp. Office esangibwa ku Lumu Street opposite Zai Plaza. Tulina ne estate zaffe endala ku Hoima Road. Woba oyagala kugula ttaka ku Hoima Road Nampunge tulinayo estate ate kosa ne Gobero nayo tulinayo estate. Mutwasige mujje mbere nga temukola ki nga mugula ettaka. Sempebwa Property Consultancy Limited. Bwe tudda ate eruyi eno munnange poliisi ejjinja eno yasazeewo ebeere nga ate eblocking festival ebadde egenda okubeerawo olunaku olwaleero eya Ndigito Ntunge. Festival eyo ebadde erina okubeerawo ennaku z'omwezi nga 7 omwezi guno gwennyini lwe lunaku olw'olwaleero era nga yabadde etegekeddwa Busoga 1 nga nannyiniyo ye coordinator wa NUP mu Busoga West ate ngera yakwatidde ekibiina kya NUP bendera omwami amanyiddwa nga Mwiru Paul. Kakati ono ye yabadde nga ategese festival eyo naye poliisi egamba nti bakizudde nga festival eno ekigendererwa kyayo kyakubeera nga ate boogera ku byobufuzi wegamba egenda kubeera ya byabufuzi era bwe bato ne basalawo bagiyimirize newankubadde nga omukulu General Kahinda Otafiire yabadde agambye poliisi abantu babaleke babeere nga tebakola ki nga bakola kye baagala okugamba festival eno bagireke egende mu maaso naye poliisi temuwuliriza era bwe bato ne basalawo babeere nga tebakola ki nga bagikomya. Kakati mu bufunze teriiyo eruyi waneyo nga nkujjayo bambi muwala wa Edi Mutwe omwana w'obuwala Lucy Mutwe ono bw'atyo ate yavuddeyo n'abeera nga atagamba bonna bamubuuza oba ali oke tayinza kubeera oke nga taata we ate ali mukomera taata we akirawo Kivumbi ate kw'ossa n'abalala nga ate bano bammiddwa beyiro era nga bagenda kubeera nga tebakomezebwawo mu kooti ku lunaku olwokuna wiiki eno ate gye tugenda mu bambi mukazi wattu ate embeera sinungi ku sayidi bambi muwala wa Edi Mutwe. Kakati ku sayidi waneyo nga nkujjeyo yenno President Yoweri Kaguta Museveni yabaddeko ate ekitagwenda ne Fort Portal nga anoonya akalulu lwakuba ate ekisinza okwewuunyisa nti Haji Burhan Sserunga ngono ye taata wa Mubaraka Munyagwa ono yasabidde Museveni akalulu ku kampeyini ya President Museveni olunaku olw'eggulo era bw'atyo n'awaana nnyo Museveni olw'ebintu ate byakoze ki byakoledde eggwanga Uganda bonna emirembe gyalese mu Uganda. Kati ekyebuuzibwa nti Honorable Mubaraka Munyagwa alabika taata teyamugamba nti naye yeesimbye okuba president kuba kati taata tayinza kusabira muntu mulala kalulu nga ne mutabani we yeesimbyewo aba abeera alina kukunga bantu bawagira omwana we balonda omwana we ku bwaki kuba president naye ye tomunyumiza ssebo taata yabadde eyo ewa Museveni ng'akola ki ng'amunoonyeza kalulu mu bitiibwa eby'ekitalo ng'ate n'omutabani Honorable Mubaraka Munyagwa naye ng'ali eri akola ki akawenja. Kakati ku sayidi wano kitalo nnyo
wa poliisi Sergeant James Kirinde ono bwatyo yagudde kabenje era ng'ono abadde akolera ku Makutu Police Station mu district ey'e Bugweri. Ono yagudde kabenje n'afiirawo era ng'ono yabadde ku boda bamutomedde ye n'afa owa boda ate n'abeera nga addusibwa mu ddwaliro nga biwala ttaka yabadde amuvuga naye ng'ono ye bwatyo yafiiriddewo. Amanya ye Sergeant James Kirinde ye officer gulaba awo kitalo nnyo ate saidi ezeeyo wabula nga ate luyi wano omuwagizi wa NRM e Masaka ingono gye buvuddeko emmotoka ye yagisanga nga bajokeza kakati oluvannyuma lw'okusanga emmotoka ye ng'eyokeddwa obwatyo ekyo yakitadde ku bannakibiina kya Nuupu mbu ab'oludda oluvuganya gavumenti bayokeza emmotoka ye mbu olw'okuwagira Museveni era bwatyo n'asalawo abeere ng'ataasaba President Museveni obuyambi wuuno ate nkutwale ew'omwana ow'obuwala muwala w'omugenzi Dr. Milton Obote. Mbere badde etya era si yakishiri kyanguddeko kino kuba amanya batabuka amaadi danga ndi kansala yesimbyewo Butego ndi muwagiza President Museveni emoka yange eno yona ebadde yajoka epandi ya President Museveni naye emoka yafunyemu obuzibu ngambe wakeggulo saa zaddenga 2 oyannemedi nengipakinga wano ng'efudde ngate tulogera mulale twagenze ezebutego kunonya kaluka President Museveni twavudde mu kalulu zadde sawa nga 3 nekubira makanika agikanikira nangamba ajja kujja ku machaji none olwaleero ningende wakane nebaka ate neba saa zadde nga 8 kitundu waliwo abakyala abasika chipusi basuleyo kumpi n'ewensula omukyala jjanga nkonkona ngamba zukuka yambala jangu labe motoka yo olwa ku motoka nga inekuta omuliro era nengerya mpaka ku police natuse ku police security yakoze omulimu gwayo mu speed etuwete kimuka ky'amazzi ne kijiira nenga tutasobola kutaasa emoka inewe olowooza ekyabude kukikwata muno nze okutebeza kwange kuba emoka yange sigamba tiyajamiiza oba ti waya zeegasse kusuubira okuba nga bagyokeza bwokya obadde olinako abantu abakoliko empalana bangi badde babiŋŋamba naye nga ze siiwa nnyo buki budde kwanze emoka ndivugidde emyaka egikwatamu ebino emyaka egikwatamu ebi ng'eriko ebipande bya Museveni naye nga bingi badde babiŋŋamba naye nga ze mbite ebyokusaaga otebeeza nti bayinza okuba babyabufuzi oba bantu battima simanyi byonna mukama yasinga okumanya naye nga nze nsuubira okuba nga byabyabufuzi kuba akaseera katono ka byabufuzi naye nga tusaba bekikwatako bonna okunyambako nsaba President Museveni omulungi nsaba onkwateko omuntu abadde asinga okuwagira mu Masaka City moloka yange njivuze emyaka 2 nga byonna kuliko ebipande ebyo nsaba wekitiibwa mami waffe omulungi Speaker wa Uganda yaffe Anita Amongo nsaba okunkwatiyako ku kizibu ekinguddeko wano ewaffe Masaka Abopposition nabo balina emmotoka eziriko ebifaananyi byabwe ebya pulezidenti waabwe ate tumanyi we zisula naye banabanga baagala okuleeta line fujjo oba buno butiitizi baagala otuleetako kujja nga bookya emmotoka za polikuba tusimbyeko ebifaananyi bya pulezidenti Museveni tetugenda kikkiriza era naffe tugenda kubayo twerwaneko. Kakati ngenda kubeera nga ate nkuwa muwala w'omugenzi Dr. Milton Obote ate abeere nga akola ki nga akwongerayo ono nno naye ali wano awanda muliro lwakuba ebintu byayogedde olemwa vidiyo yino anyuma nnyo ng'omwawuliriddeko oba ng'olina kyo kyogerako leka komenti mu comments section. Onoonya mwagalwa naawe wona obuwulu weegatteko face to face dating site esookedde ddala mu Uganda jangu sisinkana omuntu wo munywemu caayi wamu nga bwe mumwenya olwo mukonekitinge toddamu kusula nga bwezinze nga Rolex nga face to face dating site weeri ate ebyaffe tebiri mu kumenya mitima okumanya ebisingawo tukubire ku 0706-446-133 oba tuweereze ka WhatsApp message tukudde mu bunnambiro face to face dating site twaze kugwa buwulu mu gwanga. I want to greet you guys from wherever you are. You see, we are in a period of campaigns, and so many things are done. Lots of presidential candidates are rallying, are campaigning. We see the campaign trails, how everything is.
I support President Museveni. And of course, I have a reason why. As a daughter of a soldier. But I want to understand what exactly, because this is what Bobi Wine does, by the way. I have analyzed, I have watched and heard whatever he says, whatever he preaches or talks about, the promises he gives his people, his followers, and whew, I'm like, okay. You see, as a daughter from northern Uganda, I practically know what Bobi Wine can do and what he cannot do. And there are things he can do. There are things he cannot do that the president has done. So, Bobi Wine, in his rallies, he keeps mentioning President Museveni's name all the time. Disrespectfully. And there is no single day we have had President Museveni mentioning his name disrespectfully, like no single day. So I want you guys to look at how a leader is supposed to be, how a leader is supposed to act. This is what Bobi Wine does. Bobi Wine is going to send his boys, or is going to go himself, do research about a particular place, a district, and then he's going to know what happens there. So what he's going to do is going to know the problems of people, what people go through. And that is going to be his point of contact. Now, one thing I want to tell you people is that we need to respect the president. Yes, we know he's old, he's supposed to retire, but he can still stand, and we shall support him. And we have our various reasons why we're still going to support him. So, Bobi Wine having a lot of people rallying behind him or all that is because he thinks he's a youth, and yet he's not a youth, because he's still vibrant. Yes, okay. But what that guy has mastered is knowing the pain, is knowing the problems people go through, and uses it to make sure they rally behind him. I said, he will go to a district like in northern Uganda. We are still healing from wars and all that, 20 years past wars and all that kind of stuff. In every district, in every country, in every nation, there are problems that people go through. Even if you're God, you cannot finish everyone's problems. That is why people end the same. So what Bobi Wine is going to do is going to be like, okay, in this region, people are suffering, you know? So I'm going to talk about that suffering. He himself cannot finish that. There is one thing I want to ask. From the time Bobi Wine started contesting as a presidential candidate, what has he done for his people? Because we need to be exemplary, isn't it? What has he done for his people? Like, has he created any change in even the area that he comes from? What change is there for us to talk, to be like, okay, this man, if it's change, we need him. We have seen sons and daughters who have lost their lives. What does he do? He don't even appear in the hospitals. But when these people die, he's going to go with some foodstuffs and other kind of stuff. And then in the same place, going to preach that it is Museveni who has done all that kind of crap. You see, when someone gets to know your problem and they hit that point, you'll be like, oh my God, Agenda Chimala, this guy is going to finish that problem. That is why when you go to churches and pastors like tell you, as Ona Akuloga, someone is doing this and it rhymes with the problem that you're going through, you will think it's true. I want to tell you people, handling a nation, ruling a nation is not water. And when you're going to rally, like, focus on your what? On what your agenda. But Chimu video of mentioned President Museveni. Like, you're insulting this man, you're abusing this man. I'm like, okay, your followers, like, I'm talking to Bobi Wine's followers, like, how do you see your president do this? Like, I believe you have advisors, like the president does. Don't they advise you? Like, why can't you go and just rally, do your stuff without mentioning the president, without disrespecting him and his family? I pity certain kinds of people. All you do is know people's problems and then use it like to touch their hearts. What is going and telling people that
policemen that in this regime, when I become president, your salary is gonna increase. Are they complaining? Are the police complaining? Because if they're complaining, they can retire, they can leave work, they can do something. Why are they not complaining? And people should know that by the time someone becomes a soldier, a police officer, they are not forced. These people go for training. They're doing what they love. So why is it a point of contact? Maybe one should stop getting to know people's problems and then making it his point of contact to preach or to rally to try and put the other people down. You get? Because you've gone to a certain place and you've seen maybe the people are suffering. Like in every nation, people suffer. Look at India. The biggest percentage of people there live in slums. Like every country, even the America people go to. The rich class is there, the poor class is there. Like honestly speaking. Enric Contractors biodigester installation egenda maaso tugikola olunaku lumu neggwa era tukuwa ekituufu ky'olina okufuna. We assess the capacity of the number of users netukuwa capacity ya tanka ekujjaamu. Wabula tukubireko ku 07044 29440. Tusanga wano Buloba ku Kyanyanya kumpi n'amafuta ga line, so togana kutukubirako twebuuzeko twogeremu. Oyinza okuba nga watya naye ng'ekituufu kiri nti biodigester yaffe abantu aba bulijjo ffenna teriiko mugaga teriiko mwavu ffenna tugisobola.